Okuva Sam Simbwa lwe yasudde obutendesebwa Express FC n'agenda mu Victoria University FC, abakungu ba Express batuula bufofofo kwani anadirira Simbwa mbigere. Basose kukubagana mpao ku George Ssemwogerere ne James Magala abazanyira Express, ate era ne bagitendekako wabula gye byaggweredde nga beetemyemu ne balemu okukkaanya. Oluvannyuma kwe kusalawo baleete Matia Lule, era nga kigambibwa Simbwa gwe yali alese asonze kamusikire. Era omukungu wa Express Kavuma Kabenge yasisinkanye Matia Lule nga yakadde okuva ekkata ne bamukakasa nga bwe baagala okumuzzaawo ewankulukuku, wabula ne batamaliriza ng'alina okwebuuzaako ku looya we Geoffrey Nsamba. Nsamba bw'atuukiriddwa akkiriza enteesaganya za Matia Lule ne Express FC, wabula n'agamba nti kigenda kubeera kizibu Matia Lule okuddamu Express olw'embeera gye yayisibwamu emabegako wamu n'entalo eziri mu nkambi olw'abakungu okwetemamu ku mutendesi alina okuweebwa omulimu. Ne Matia Lule eyatendekako Express Season 2 2008 paka 2009 ne 2009 paka 2010 akkiriza nga bwe yasisinkanye aba Express naye ng'enteeseganya tezinnaggwa. Express ye yatutte ekikopo kya liigi ya sizoni ewedde, wabula ng'obuzibu obuliwo yatunze abazannyi baayo empagi Luwaga babiri, yeyo Lutimba ne Elias Ssekisambu mu URAFC, kyokka nga omukwasi wa goolu Jamal Salim n'omutebi Julius Ogwang nabo essaawa yonna bajabulira, ate nga tewali nteekateeka za kugula bazannyi okuggyako okubanoonya mu ttiimu za wansi ne mu mipiira gy'amasomero.